Atumwe tuye omukulembeze oweggwanga erya Kenya amanyiddwa nga William Ruto ayambalidde Muhoozi yaddenga waliwo enkolagana ey'omugundu wakati we n'omukulu jeno yoweriti wabula Museveni naye ate omukulu William Ruto agambye ekimala Muhoozi avuddeyo nnyo n'ajogera ddala eggwanga erya Kenya mu bigambo bye byazze akola ate ku mukutu gwe ogwa Twitter Ruto akakasizza n'agamba nti ekyasinze okumunyiza kwe kuba nti Muhoozi yavuddeyo ennaku ntono nnyo emabega n'agamba abantu oba abayekera aba m23 mu ggwanga erya Congo n'agamba nti yaddenga Kenya yatuteyo amajje gaayo ogezaako gubanga gabaziyiza okubanga bapenetratinga eggwanga lino erya Congo n'okuwamba ebifo ebyenjawulo Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti ye asabirira ekintu kimu abayekera bano basobole okubanga bakuba ate nga bayisa bubi amajje g'eggwanga erya Congo yabyogedde ku mukutu gwe ogwa Twitter naye ebigambo bino tebyawomedde mukulembeze wa ggwanga lino erya Kenya n'agamba ekituufu kiri nti kitaawe muwa ekitiibwa kinene nnyo jeno yoweriti wabula Museveni kubeera kigambibwa okuba nti fe abamu ababimanyi ebbali tukimanyi nti tibwabula yeyamubbira akalulu ono omukulu William Ruto okusobola otuula ku ntebe y'eggwanga erya Kenya naye mu mbeera eyo ate ye omutabani atandise ye okubanga ate abakyankalanya bana ababiri bwe yavuddeyo n'alagira ddala nti eggwanga erya Kenya yeetaagira ddala abayekera ba m23 basesebbule amajje gaabwe gebatuteyo okuuma eddembe wali e Congo ate nga ne mabega kaawo mukulu ono yavaayo n'agamba asobola okuwamba ekibuga ekya Nairobi mu wiiki ezitaweera ate mwatu na bbiri era n'akakasiza ddala omukulu Muhoozi nti bannakenya bano balina okumwebuuzaako engeri gye bayinza okuwangulamu abayekera ba m23 otherwise weba tebakikoze ye ajja kuba fefe ye nga ye akimanyi mulungi abayekera bano bagenda kuba amajje g'eggwanga erya Kenya ate mwatu bagayise bubi nnyo y'omukulu Muhoozi fe gwe twamanyira n'ebigambo bye naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.